Ttiimu ya Uganda enkulu ey’abakyala, the Crested Cranes, yayiseewo butereevu okwetaba mu mpaka za AFCON w’abakyala ezigenda okubeera e Morocco. Bano basangiddwa mu nkambi ejjinja nga beteekera omuzannyo gwabwe ne Kenya ogubadde gugenda okubayisaawo. Ziri goolo zigenda kubeera open, bagenda tuteebamu. Tukitegeera. Abamu ku bazannyi bagamba nti basaaliddwa okuzannya ne Kenya. Ffe ne Kenya nga tulinamu obusongasonga nga omanyi era ebyemizannyo. Nga tubadde tulina okola revenge. Tubadde tetwagala kaweweevu. Omutendesi wa ttiimu eno George Lutalo n'omumyuka we Edward Kaziba bagamba nti Kenya okuva mu mpaka zino kibanguyirizza ku mirimu. Mukisa gye tuli kubanga ffe tubadde twetaaga era kukiwangula eveemu. So kaakati webanga evuddemu mangu kiba kitwanguyirizza omulimu gwaffe. So okuba nti nno tusooka nti nno tuyiseemu kyekigendererwa kyaffe. Obange netegeka yonna gye tubadde tukola nga yakulaba nti nno tuyitamu tugende tusa. Twogeddeko ne Majida Nantanda eyali kapiteeni mu 12 Crested Cranes lwe yasemba okukiika mu mpaka zino e South Africa n'atubulira kiki kye kitegeeza Uganda okudda mu mpaka zino. Oh my God. Kwegamba kyekintu ekisembayo buli musambi wa mpiira yenna alina ebintu bye byayagala okusamba oba muwala oba mulenzi. AFCON w'abakyala kati olaba nti omupiira guzzeewo ate unlike ife twali mu kifo kimu nga waliwo ebizibu. Ono era atubulidde ebiyambye Uganda okudda mu mpaka za AFCON w'abakyala wamu n'ensonga lwaki Uganda eruddewo okudda mu mpaka zino. Bingi nti twali tetulina bintu nnyo batufaako bintu bikola nga bwe twagala awo bwe twalooza abamu ne balooza nti kati ekigendererwa kyaffe kituuse abasinga ne bava mu mupiira abalala ne bakola ebirala. Crested Cranes yakazannya mu mpaka zino omulundi gumu gwokka bukyanga zitandikawo mu 1991 nga guno ogenda kubeera mulundi gwakubiri okuzeetabamu. Bwe twogerera Uganda ne Morocco ge mawanga gokka agakayitawo okukiika mu AFCON w'abakyala. Regina Naluja, NTV Akawungeezi.